so nange nja kweyazika ebigambo bya Meddy Nsereko ugambye tibuuza mayiga. Yes, bigambo bya Robert Kyagulanyi Ssentamu webale kubanga okyali ku Red Zone TV, webale kubanga okyatugoberera nga bulijjo yonna gy'osinziira okubanga gy'otulabira kyokola kya mutawana nnyo, gw'atanama kubanga osubscribing nga bulijjo nyongera okujjukiza kirira wansawo olaba ekigambo subscribe kikwateko, kwata kade aka notification obeere nga tomissinga nsonga yonna ebigambo nga bino obeere nga tobimissinga. Kakati olunaku lwajjo Robert Kyagulanyi Ssentamu yabadde n'olukungaana lw'abannamawulire ku ofiisi ye ku kitebe ekya National Unity Platform. Bamubuuza ebibuuzo bingi nnyo naddala ku nsonga za Kabaka. Ebibuuzo ebimu ku bye bamubuuzizza byabadde bituuka ku nsonga za Kabaka. Robert Kyagulanyi Ssentamu yayogedde bingi naye mu ebyo bye yayogedde bwe bamubuuzizza ku nsonga ya Kabaka ogirowoozaako ki, alina engeri gye yakizeemu. Bannayuganda bangi kibadde kibaleetedde ebizibu bingi nnyo, bangi baadde batandise okubanga bakubagana empawo ku bigambo bino. Kakati tulina muganda waffe wano ababadde ku layivu ya Noah Mutwe, kakasanga munnyonnyose bulungi nnyo ababadde beemulugunya ku kino n'ebigenda maaso byonna ebyogerebwa ku ngeri Robert Kyagulanyi Ssentamu gye yazzeemu nga bamubuuzizza ku nsonga zino. Robert Kyagulanyi Ssentamu bamubuuzizza yategeezezza n'agamba nti nja kwewola ku bigambo bya Meddy Nsereko era nkugambe nti buuza mayega. Bintu bino sigenda binnyonnyola naye ngenda bikuwa wano nga Noah Mutwe abikunnyonnyola. So kati gwe atanaba kubanga osubscribinga kirira nsawo olaba ekigambo subscribe kikwateko, kwata kade aka notification ojja kuba tomissinga nsonga yonna. Wabula oba tonaba kubanga osubscribinga kikole ate nyongera okujjukiza naawe likinga, kubanga gy'okoma okulikinga information gy'okoma okubeera ng'etambula. Bw'olikinga amawulire gatambula, bw'olikinga information etambula. So tolina kyofiirwa, kirira wansi olaba ekigalo kikwateko olikinge ensonga ebeere ng'ate etambulira ddala etuuke we wandyagadde message ebeere ng'etuuka. Robert Kyagulanyi Ssentamu olunaku lwajjo ebigambo byayogedde byenjagadde okubanga nkuwa Noah Mutwe ng'abinnyonnyola nga we yabyogedde na makulu ki agaabibaddemu n'omuntu eyandyagadde obikyusakyusa ayinza kubanga ate akikola atya era kiyinza kubanga kikomawa. Soko biwulirize nzije tubeere nga tweyongerayo bwobanga okyaliko kyakabi watu naba kubanga osubscribinga kikole tubeere nga ate tutambula ffenna mukategeere. Kubanga tekikyaliko kubuuza. Bobi Wine buli bwavaayo okwogera, bangi ababeerawo okwagala omukwata ensobi, bangi ababeerawo abaagala okudda mu bigambo bye babivungevunge bati babizannyisezannyise babikyangekyange. Now nja kubeera straight forward nti ffe abamu wano waliwo we twatuuka era tubasaba busabi baganda baffe nti ensonga ezimu omukulembeze bw'aba azeebalamye naffe ne mutatulaba nga tetuzoogeddeeko, tulaba nsofumiitirize agambe naye kino Noah Mutwe lwakyaki akyebalamye takyogeddeeko. Era njagala weegendereze nnyo ensonga zetuvuddeyo ne tusimba kesira. His Excellency Kyagulanyi Ssentamu Robert bw'avaayo n'agamba wano wakyamu, kino kikyamu, ne w'obeera waffe tukwambalira. Ekyova olaba Masayi asimpuuga, twajjayo buli kimu kyonna. Aino nze twagala kubeera awo tujje tugambe nti kati ate olw'okuba tusemberera His Excellency Kyagulanyi Ssentamu Robert tuyisaamu akiroozi naye bakikozese ng'ekyokulwanyisa gy'ali. Oba okategedde nti ebimu bye mwagala twogereko wano, bye mwagala twenyigiremu, osanga byanditwanguyiddwa okubyenyigiramu singa tubadde a distance n'omukulu. Kino sandiwadde wano nga nkinnyonnyola naye bannaffe abamu munansonyiwa ne bo tebasobola kukitegeera. Akanyaku kanda tasobola kukitegeera nti tuli mu byabufuzi. Okiwuliriza His Excellency Kyagulanyi Ssentamu Robert mukulembeze aluubirirwa kufuga ggwanga lyonna, oba mawanga ki oba banzikiriza ki, bonna alina okubafuga, sorry, bonna alina okubakulembera. Okitegeera? Kati olwaleero ensonga ezimu eziri sensitive
Twandi agadde okuzoogerako nyimirire wano nzikube nga bw'ozikuba. Naye olw'okuba siri a distance n'omukulu. Sagala leero nzije mbeeko ne bye njogera wano. Abamu nga tebibayisizza bulungi bagambe nti omulaye oyo y'abatuma, oyo Bobi Wine y'abatuma, Kyagulanyi y'abatuma. Gwatoola ababadira bannaffe abali wabweru abatasemberanga yadde ne His Excellency Kyagulanyi Ssentamu Robert ne babapayatuikako nti Bobi Wine y'abatuma, so si ndowooza yaabwe nga bo. Kategedde onfunye somwana wa maama, bwe ntuula wano ne nkugamba kamanje Masaba, okiwuliriza? Naye nkugamba mukulu wange Fred ye nze muwa ekitiibwa kye, alina waakutte era waakwata ku nsonga, agigusa paka ng'egguse, okiwuliriza? Naye asiimwe wabanga alina waakutte akwata awo paka nga bagguse, okiwuliriza? Nange sibagaana kukola kimulimu kukola, kituufu mukikole, nange ndaba era nange nina bye ndaba. Naye olw'okuba nti kibo bwe kiti ne bwe kiti, nze nkoze ki? Nze kanjidde ebbali bwe kiti naye nga nkiwagira kimulimu kukola, okiwuliriza? Kati singa nsituka n'embalo ne ntandika okukiwakanya nenayoluma nti mamaamai awo oba n'ensonga naye ngaomu olabye nange kafeje ndeka buli we tugenda buli siteepu gye tweyongerako munnayo ebintu tulina endaba gye tuyirabamu, ate bangi abaagala otukozesa ng'ekyokulwanyisa eri omukulembeze waffe His Excellency Kyagulanyi Ssentamu Robert. Kati nze saagala mbeere kyakulwanyisa gyali, oba mukategedde? Oba okategedde? Wano wenyini wengendera ku kinusi mbalage. His Excellency Kyagulanyi Ssentamu Robert munnamawulire omu yamubuuzizza ku nsonga ya Ssaabasajja Kabaka, n'abagamba bulungi nti Obwakabaka bulina obukulembeze obw'obutwala, okiwuliriza? Era bulina okwogera ku nsonga ezo. N'abagamba kanneewole ku bigambo bya Media Nsereko Ssebuliba, buuza Mayiga. Omusajja yakugambye kanneewole ku bigambo bya Media Nsereko Ssebuliba, buuza Mayiga. Bwe tuba nga twewola ebigambo bya bannaffe abamu kyewandiise quotes nti Martin Luther King yagamba bw'ati ne bw'ati, Bobi Wine yagamba bw'ati ne bw'ati, naye we kikeera ku makya nga mu bigambo bya Martin Luther King yateekamu erinnya Bobi Wine naye nga tataddeeko kya His Excellency, tataddeeko kya Pulezidenti. Kale sigenda kubawera ekizambo ku Bobi Wine. Bwe kikeera ku makya katukikole wetu kinki bagireyo bulungi. Bwe kikeera ku makya Bobi Wine n'abaako ebigambo by'ayogera ku Museveni naye nga tataddeeko tayito ya Pulezidenti Museveni, tataddeeko mwami Museveni, tataddeeko jeno Museveni, nga taddeko erinnya Museveni lyokka. Bwekeera ku makya nga neetaaga okwewola ku bigambo bya Bobi Wine ebyo byayogedde ku jeno Museveni, nga nina wenyimiridde ne bagamba kanneeweeko ku bigambo bya Bobi Wine Museveni, ate okutuukiriza ebigambo bya Bobi Wine seetaaga kuteekamu ebyo byatayogera nti Pulezidenti Museveni, jeno Museveni, mwami Museveni. Kitegeeza awo mba ndi ku kafu, ndi ku kotesyoni enfu. Otegedde? Oba munfunye? Kati essaawa za kati abanenya Bobi Wine ndi Bobi Wine yakakanyiza Peter Mayiga, okiwuliriza? Ndi Bobi Wine alwana Mayiga, awo oba mukyamu
Ndi Bobi Wine uyabadde ayaddressi n'ensonga lwaki teyataddeko Katikkiro Mayiga. Omusajja yakugambye kanneewole ku bigambo bya Medi Nsereko Ssebuliba. Singa mu bigambo bya Medi Nsereko Ssebuliba nga bamubuuza yateekamu nti buuza Katikkiro Mayiga. Kyokka wano Bobi Wine ye n'agamba kanneewole ku bigambo bya Medi Nsereko Ssebuliba n'agamba buuza Mayiga. Awo kitegeeza oli mutuufu okukwata Bobi Wine ensobi nti yakakkanyizza Charles Peter Mayiga. Naye waba akugambye nti neewozeeyeko yabadde ayina kubijjayo nga Medi Nsereko Ssebuliba we yabyogera. Kubanga singa abakuteekako Katikkiro Mayiga, Medi Ssebuliba asobola omutwala mu kkooti n'amugamba ssebo wa misikooti nze ebyo bigambo wabintadde mu kamwa sinnabyogerako. Nze saayogerako ku Katikkiro Mayiga, nayogera ku Mayiga. Ako kategeerekese ndowoozaako tukamaze. Yes, webale kubanga okyagoberera ndowooza ebigambo biwulidde gwali ku Red Zone TV. Ebyo nga bw'obiwulidde y'ensonga lwaki njagadde mbikuleetere oyongere okubanga obitegeera. Atanaba kubanga osubscribinga nga bulijjo nyongera okujjukiza kkirira wansawola bekigambo subscribe kikwateko. Osubscribinga ku channel eno kwata kadeka notification obeere nga tomisinga nsonga yonna. Genda mu comment section teekamu obubaka tubuulire waawo osinzira okubanga ogoberera ensonga zino era gw'oziraba otya era ozoogerako ki. Pozi n'ekirala kyennyongera okujjukiza likinga kubanga gy'okoma okulikinga information gy'okoma okubeera ng'etambula. Nja kusaba olikinge kubanga tolina ky'ofiirwa bw'olikinga. Tuwuliziganye mu updates eziddako kubanga amawulire go gakyali mangi, tukyaliwo okubeera nga tugwa kutuusaako. Byonna ebigenda mu maaso ogenda kubanga obimanya kasita obanga weekuumidde ku mukutu gwaffe guno ogwa Red Zone TV. So genda mu comment section teekamu obubaka likinga obeere ng'otambula naffe oyambeko amawulire gano okubeera nga gatambula.